Yes, ku PROJOURN Media atumatu ye Mathias mpuuga ngono ye leader of opposition esawa zino oluvanyuma lw'omukulu Bobi Wine okutuuka mu ggwanga erya Uganda ye obunkenke bweyongedde okusinziira ku sources ez'enjawulo mu kibiina kino ekya Nuupu era nga entabu ekweva kwe kubanga ate omukulu ono yavaayo ate nadda mu mawulire n'atandika okuwa kanya delegates ya Nuupu bye yali ekkiriziganyizaako ate naddala ku nsonga ez'ebisanja era mu mbeera eyo mpuuga ono akimanyi bulungi Bobi Wine si musanyufu yadde yamudefendinga wali mu America ng'abantu bamubuuza ebibuuzo ku leader of opposition era mu mbeera eyo yeeraliikiridde kubanga essaawa yonna ekifo ekyo ate bayinza okumukyusa ne bakimuggyako olw'okubanga ate atandise okulaga nti ye ebiruubirirwa bye ate si by'abantu ebiruubirirwa bye byakubanga ate naye yeefuula dikiteeta atandika okwefuula nakyemalira ng'ate Nuupu yongayo eyina ebigendererwa byayo birala eby'okuzimba abakulembeze abato okusobola okumakinga sure nti ate basigukulula gavumenti ya Tibwabura emaze emyaka egisoba mwana ng'ate mutu ekalakata banna Uganda PROJOURN Media osobola otuwendowoozaayo naye nga omupya subscribing atweyongereyo.